Kati ogamba bangi nnyo. Nedda naawe si kye ŋŋambye just njogedde bugezi naye tewali. Okay, kale nange kangende waka kati nawe gende wa mulumbawo. Kale tewali buzibu tujja kuba tuddamu. Kale nkwagala nnyo. Nange. Okay. Nga kyekiriwo. Twali ogamba otya mu. Jendi. Musajja gwo. Kyeka wazedda. Naye wali badde wegendereza oyinza okubulira kaalo kano. Nze mulumba sisobola kubulira kaalo kano kwebanzaala. Nokimanyi naye nga wasuze otya. Nibulungi ogamba otya. Jendi. Tugamba tewade wazedda. Nazemukko dda nga nawe wokimanyi naye si nnyo naye mbadde nkunoonya. Nkyo kituufu nange era okuva ddala ku makya sirina kintu yonna kye naakoze okuva lwe wankubidde essimu eri eyajjo. Jjo akejjo omanyi mwana bino ebintu tulina okubyogerako kubanga gwe totera kuba na budde ate wogenda mu nnimiro eyo oyinza okuneerabira. Nedda boy kisobola kwerabira kuba nze nkozesa kwerabira kalimu nsobola okwerabira ebirala byonna ate saa kwerabira ddiru ya kalimu. Sawa mukulu wa kazuuku kana alina nnaku kimazima. Anyway ebyo tubireka naye kyobumanya tetulinawo munnyo tetulinawo nva tetulinawo butto ate nga tulina okulya. Vaayo mpira n'okumpira. Vaayo mpitewo. Naye nga bebe nkugambye obiwulidde oba tobiwulidde? Omanyi wakeeyo mukazi wange yangambye wazzeeyo. So neŋŋamba ono omusajja amanyi obudde bwenkomerawo waka na buli kimu. Watu bwe yakugambye kituufu nazzeeyo naye nabadde just nga nina bye muleetedde nga bw'omanyi yali yantuma obunyaanya niŋŋamba kambumuleetere kubeera nga omanyi nze ntera nnyo saagasaaga ne mukyalawo lwakubeera si nnyo siyitawo totya naye lwakubeera nga bw'obimanyi kati nze olwazze niŋŋamba kambuzebuzeeyo ku gundi ku mukyala nga musaagisa oba mulumba waali kubeera nadde nkimanyi toliiwo ate yakitutenga ekikulu naye nga byabadde nga byakusaagira nga bw'obimanyi tewali nnyo kyamaanyi. Anti bwe yaŋŋambye neŋŋamba ye nk'owo amanyi obudde bwange bwenkomerawo ewaka na buli kimu. Kyo kiri naye twali tusaaga busaazi just. Omanyi si kirungi genda mu maka ga muntu ng'omuntu taliiyo ekyalo kino nkimanyi ebyakyo. Nga bebe nkugambye obiwulidde nkugambye tetulinawo munnyo tetulinawo butto tetulinawo nvu olwaliro ate nga tulina okulya. Naye mukazi gwe kubeerayo byonna okunkerezaako ku makya kuno ekyo kyolabye okuŋŋamba ku makya kuno. Naye kati okujjukiza bye tutalina waka wano nkujjukiza bye tutalina. Kale mbitegedde tebiriiwo. Vaayo mpitewo. Tetulye kati woba ogamba tetulye nga tubireka kuba nakyo kituyamba. Kati ngende nzibe kugambye sirina ssente kati oyagala ngende nzibe. Kakati lindako wategedde tolina ssente zino saawa meka zoozuukukiddeko omuntu ali siriyasi mu bulamu ng'okimanyi olina ne famire ey'okuliisa zino ze saawa z'olina ozuukukirako. Ne mukazi gwe buzibu ki ku makya kuno lwaki tondeka? Mbulira kati mbulira ekisembayo tugenda kulya oba tetugenda kulya tubyerabira ebyokulya oba tetulya tubireke nze nkugambe sirina ssente vaayo n'okuvaayo mpitewo. Era singa teyabadde gwe nandirowoozaamu ebintu birala nnyo. Kyo kituufu era nange nkimanyi nti sisobola kuba na mukazi wo ate naawe omanyi nze ndikyaliwo tuvudde wala sisobola kuddawo ku mukyalawo ne mukwana just byadde byakusaagasaagamu era nga bw'obimanyi naye kati ki ekiriwo? Tewali kyamaanyi ndowooza naye gira tugenda nga okutambula. Kirina Mukama Katonda wampa omusajja.
muganda wange sooka olabe naye ennyumba yo nayo nga tefaanana bulungi yeetaaga ka renovation. Mwana sinabafunamu kasente naye we naakafunira ng'ejo ogenda okunfunira omulimu njasobola okutereza buli kimu. Naye nina byenjagala osooka okubuuzaamuko. Mbuuza tewali. Abakazi nga bazibu. Ate buzibu ki? Muganda wange omanyi nze wenfuna omukazi simukkiriza kukola kintu kyonna, simukkiriza yadde kutambula kubanga kano akaalo nkamanyi abavubuka bakuno baagaanira ddala okuwasa badda ku bakazi b'abantu. Emabegaawo nali ndi awo nga nkomyewo mukazi wange ng'alina ebintu by'ayagala naye nali kirina maanyi nensalawo mukole ki mutuma agende mu katale. Naye omuntu eyagenda mu katale yatuuka eyo n'alwayo omuntu eyagenda ku 3 n'adda ku 5. Kati ne mubuuza kiki ekikutuuseeko n'agamba nti asanze mukwano gwe simanyi yafumbirwa. Ebintu ebitategeerekeka ng'alinga ayogera n'omuntu ali awo bw'atyo. Naye ate nkubuulira ekirala olaba omukazi oyo nga taŋŋamba nti ndekerawo okukola ekiro ntandika okukola emisana. Kyanneewuunyisa nno. Naye Mulumba amazima gali nti oli mukwano gwange nnyo nga bw'okiwulira naawe okimanyi ku kyalo kuno. Naye amazima gali nti nkunenya era nkunenyeza ddala. Wakati kankubuuzeeyo gwewulira otya nga mukyalawo omulese mu nnyumba eyo ennene bw'etyo omuleseemu yekka asuzeemu yekka gw'oli mu kibuga ogenze gwewulira otya? Tewali kyenfuna kati wendekeraawo okukola ekiro naawe okimanyi n'alya luddawa ate n'ekirala sisobola kulekeraawo okukola lwakuba nti mukazi nti ali awo. Mulumba labayo tekiri kukola tekiri munalyaki amazima gali nti nze nkunenyeza ddala eyo nsobiyo dini kiba kitegeeza nti n'abakyala abasinga babadde ofuna bibadde bibagobanga kitegeeza oba olina okwetereeza mu butuufu bwakyo oba si ekyo omukazi oyo naye wali mu luzinga. Muganda wange olaba buli kimu nkimuwa omukazi buli kimu nkimuwa tewali oba kiki kyaba ayagala naye gwe yali kolina kyotamanyi tekiri ku kikyomuwa tekiri ku kikyomukolera. Abakazi ebiseera ebisinga baagala nnyo omusajja ng'ali awo nga buli kyakola kyonna omusajja ali awo wamwagalira wonna amufuna. Naye gwe omukazi n'omulekawo n'okwata ekkubo lyo n'ogenda n'oyiye byonna byokoze n'okola ekiro n'omulekawo wano n'okola emisana n'okola n'ekiro n'obeerayo omukazi n'omuleka n'abeera wano. Gw'osuubira ki? Simanyi kana akaalo okeerabidde saagala okeerabire ekisooka nze ndi mukwano gwo nnyo ojja tujjeemize nze nkubuulira amazima Mulumba oli mukwano gwange naye wali badde weetereeza mu nsonga eyo. Kituufu akaalo nnyinza okuba nkamanyi naye omukazi yonkowe sooka oyimirire nina kyekugamba. Ŋŋamba ki ky'oŋŋamba? Mbadde oli waŋŋamba toyagala kuwulira toyagala kwogera na kati saa zino ompita ompitira ki ky'oŋŋamba? Sebo kino tekiri ku ki kyenkugamba njagala kukulabula Nkowe. Kati okundabula nkoze eki? Sebo Nkowe va ku mukazi wange nkulabula bwe oyagala emirembe ku kyalo kuno nizikusooka toddamu yadde okumugambako toddamu yadde okumuliraana nze nkubuulidde zikusooka kirabika ogudde eddalu nze wandabyeko ne mukazi wo wansanzeko ne mukazi wo wansanze wayo tukwatidde wa Nkowe. Sebo saagala kumbuzaabuza seetaaga kukusanga oba okukulaba kubanga mbiwulira naye Nkowe kulabula nja kutema bufifi n'abantu mwekaza. Sebo kati gw'osazeewo ebintu byokola obisire okufa abalala bulowooza bwe tuba tutambula tetulaba olw'okuba tusirikooza tuli basiru oza tetulaba tumira kigenda mu maaso. Sebo ani abikola wagala kuddira nsobi zo zisibe ku nze nze wali ondabyeko ne muka omusajja yenna ku kyalo kuno eno zikusooka olw'okuba tusirika tetusobola genda nga twogerayogera ku kyalo nga ggwe olowooza tuba basiru tetulaba. Juzi wanakusanga ne muka Mulumba maaso ku maaso zinakwerabirako evidence namba omusegedde nensirika atisaga werabire nti Mulumba mukwano gwange nnyo nfanfe ku kyalo kuno era nomukisa kubanga sinababbi mugamba naye singa mbimugamba n'abitegeera omanyi ki ekijja okutuukako. naye Nkowe Sebo gw'oyagala mukyala Mulumba era nange nja mugamba kuba nabalaba
ng'omusuubiza sebo mukola ne pulaani mulina nezenca muddeyo mukwatagane mukolagane naye nze nkulabudde owange toddamu yadde omuliraano nze nkulabudde gweyogera byonna byoyogera naye nze nkugambye saagala bikutuukeko gambe nti omusajja teyaŋŋamba nolowooza bwe tusirika tuba tetutegeera golowooza bwe tuba tetubira bye twogera tuli basiru saagala naawe weerabire kubanga nze sibeeranako na mukyala mulumba mukwano gwange enfanfe era bwe naamugamba ebintu bino nja bimugamba tuwoba kinaamusanyusa ogera byonna byoyogera nze ngenze nkulabudde amazima galuma amazima gakaawa naye naawe ojja kitegeera kyekaza nnyini muli wano abalungi b'okukyalo leero mutambuddeko babiri ate obadde oyagala tutambule bamekera bulijjo tutambula babiri nze gwe sikulabangako omundi gwe nsoose okukulaba ng'okima n'amazzi olwaleero oba leero kibadde ki bulijjo ani agamukimira olinawe gundi yamukimira amazzi mulumba bwaba omulabeko ng'akima amazzi ono buli kintu kyonna mulumba ewaka akimukolera era ewaka amuyisa ng'abeera mu state house gw'omanya ebyo bigambo byo nze kima amazzi ate nga kimanya ennakirija mpozi nga gwe atatulaba kyo kituufu nze sikulabangako era nze mulumba gwe ntera okulaba buli kaseera ku kyalo ng'azunga n'ebidomola ekirungi bbaawo koba obadde olagawa ale nina gye ŋŋendako eyo tuyamba otusitulireko ku bidomola sekulireko kati ku mwembi nsitulireko ani situlirako nze okay naye kankusitulireko mbeko wenkutuusiza then oluvannyuma nsitulireko nenamala nze temusitulira kidomola kyange nja kyesitulira ono yera alina amaanyi tayagala muyambako abo nerabidde akantu k'omusajja nkerabidde anti guno gunkowo gwekedde okunkyankalanya kanzireyo nkanone siina kyakkola ndowooza mukuliko eyo mutuuke bulungi kale naye tuka bulungi naye ndowooza naye kankumi waneeno ŋŋende gye ŋŋenda nedda naawe enkowe ntuusizaako wali eri waggulu nange ntuuse ewaka naye ekyo nga kikyali awo okimanyi nti nogenda kundeetera ebizibu ate bizibu ki golowooza lwaki namata avudde wano nga tayogera obadde wuli atayogera golowooza biki byagenda otulowoleza biki byagenda otulowoleza gwe lwaki olowoleza omuntu byatalowoozezaabo okay naye nga ebyo bikyali awo oŋŋamba nkusitulireko naye singa bbaawo atusanga oyo taliyo yakedde ku makya agenda kumawo kawungeezi taliyo okay tewali buzibu naye singa atusanga kakasa nti byonna byonna gwagenda obbinyonyola ne nawe nkowo otya nyolinga atali musajja oli gwotya musajja munno kituufu ndi musajja naye abantu bazibu munange tugende okay tugende kyenkugamba kyekituufu okay tufunemuko tayimu ngaffe abantu tubeereko eyo ffenna nsi bino mwampulira mbikooye obudde tugenda bufuna gwerinda kumpa mu buwi kaseera katono kwe kati obudde tugenda bufuna tweyagala kale kansuubire nti nkoze eki owa kati ogenda kuŋŋamba ki badde nakakuwoninga kisajja gwe tewayise yadde olunaku era ozzeemu kati ogenda kuŋŋamba ki naye kati mukama wange otusanze tukola siri mukamawo nze siri mukamawo mwagala kumbuzabuza owedde akugamba toyagala mukyala wange kati obadde okola ki naye kati osanze tukola ki nze musanze wali eri nga nange enkoye ne musaba nsitulireko wenawe sirika sikkuba oluyi ng'okoowa otya nga bulijjo toŋŋambangako wano nti okooyo kima amazzi saagala byakunsiruwaza saagala kumbuzabuza mu ababiri nkowe leero sikuta kati omuntu ogenda mukola ki otusanze tukola ki
okugamba omuntu obuntu ansitulirako ku kidomola ky'amazzi nga nkoye ologona gwa munne kikuyombesa gwane no boyambako bulijjo abantu kyogamba obeera obaagala ani gwe nyamba gwe nze nyamba abantu waliwo nabyeko nga nina gwe nyamba niwe oyagala kuyamba era ono yakuyamba nkowe leero nkutwala wa chairman nedda mbadde nsaba mukama wange mbadde nsaba bino ensonga tuzikakanye ate ono abadde ki obadde ki ani akunyizizza obadde ki mbale nkusaba mukama wange wakiri ensonga tuzikwate mpola manyi nti nkoze ensobi nensaba kunsonyiwa waki zino ensonga sagala tuzitwale mu bakulembeze tuzongereyo waggulu nsaba kunsonyiwa ndi mukulu ate nange nkola ensobi sebo nze kubya mukyala wange tekuba nsobi tewaba nsobi ate gwe nawe ebbanga lyemaze nga nkuwoninga ggwe ng'omuzaabuza mbu no mukwano gwo komawo wano yitawo olagawa gwe komawo ono omukazi simutegeera yagenza okusena amazzi nga musanyufu ate akomyewo nga akyusa embeera ze zikyusa oba kiki nja kufuna bwe tutambula tugende waka obinyinyonyole bulungi watandika ddi yatandika ddi nkowo okubeera nga yakuyamba waneeno yafuuka ddi omuyambi we tambula yanguwa tambula kano kamanyiiro nnabaki koya akamanyiiro kola okumpisaamu amaaso era omukazi ono njagala ategeere kikyendi kamulindire wano yanguwa wano ombuulire nkowe yatandika ddi okufuuka omuyambi bwe yatandika ddi okubeera omuyambi bwo nga buli kimu kyonna wokoyera abeera wakuyambe njagala ombuulire kyatandika ddi bannange omukazi naye akundetera bizibu bannange kyokka namugambye nga tukyali eri namuganzi saagala genda eyo naye siti nasigala nga nemeddeko ng'alinga agamba nti ebintu oba abadde abipanze nebbaawe banaye simanyi kikyegenda kukola kuba akasajja kataamye